Abatuuzi baade balenengana olw'ebayisi ya Mayembe Natete kuliko Ssaalongo Jube n'omulategeka ekisekerya Kibogira nga kubana abatuuze bagamba nti Kibogira abadde alumiza Ssaalongo ne mukyalo okumusindikira Mayembe tinigamutira mukyalo eno omwana. Mayembe tukoya Mayembe abagwakabagwakwate leero ugadde nga tulumbe. Nyini yasooka n'afa kati n'omwana n'afa kati waliwo omwana omukulu naye ali bubi essaawa eno tetumanyi oba anaawona yagongo balatta yenna ali ati. Abatuuze besunze mu ssente baleeta abasamizi ne bagula n'embuzi. Abasamizi bayazizza ennyumba ya Ssaalongo n'ekibogira nkota era n'okusima mu miryango gyabwe. Wabula amaka gonna bagiye bibayisa ebyokulya ekirisiza abatuuze nga tebategedde ani aloga munne. Ffe ng'abakulembe tulina kye tuzudde kituufu kubanga abasawo bwe baleese bagenze buli sayidi. Complaining ne giba complaining ako kati nze kulwange n'ensuubira nti ndowooza tebalina kituufu kye bazudde. Abalungi okukuba ebbali wali eri so si makagali so si makagano tokyerawo tokyebintu tekugera kwakyo katugera kwana biri bya mu bbanga n'oluvannyuma ebya wansi emiti bwe bisinziirira byonna tulijja eryo. Oluvannyuma abasamizi basize embuzi ne bagiteeka mu muliro ne bajyoki ne bebali basimudde mu maka ga baggulana. Wacha baba nyo kutuwa nyama yape, mbu nyama tujisula. Nanja Farida, ya Akusaki Degree Nukurawu Kede TV.